Justine Mbabazi nga RDC we Wakiso atuuzizza olukiiko ku kyalo Kabojja A e Kasenge mu disitulikiti eye Wakiso okuyamba hasfa nambalirwa. Alaja nolwamwa nnyina Emmanuel Kaunde okwagala okumutwalako poloti ye mu lukujjukujju lwetabiddwamu adumira polisi y'ensangi Fred Rumala akulira okunoonyeza ku misango gy'ettaka ensangi ssentebe w'ekyalo Frank Magala abataka kw'ossa n'oluddayo nnambalirwa ne Kaunde nnambalirwa nnyonnyodde engeri gy'esikiramu poloti eno okuva ku ssenga we Yvonne nnambalirwa kyokka bwe yafumbirwa n'akyusa amannya agaali ku kyapa. Wagenda n'ozimbayo ewa essungwe bw'ozimbayo ennyumba ojo mugamba baba mazo zimba omutwalo omulambo zayo okutte endagaano ya sumba kwa ne ya taxeyo sente bweza kugwayo mchaya yali akwaye mama yakweyimirira wajikwata endagaano ya taxeyo nojiwa mama bimaze kuchakana mama ne mugamba bikwato bimuddize byonna kyokka Kaunde asose kusamba jibya nambalirwa okumuwa okubeera mu poloti eno agamba nti engeri yasikira kitaawe ne poloti nabeera jina kaka kuwate Kaunde alumiriza nambalirwa okwagala okumwefuulira Iko msajja gubalumiriza nti Kaunde gwakozesa okutiisatiisa mwannyina ngono RCC amukunyiza okutuusa lwakkiriza nti si musirikale. Mama osatuusizza bubi abadde atukiriza kwogera wadde maama okwogera twakwateko entuzaayo maama naye nkomawo ne neebuza ku polisi ne batugamba maama mukosebo ekituufu tagenda asobola kuwoza mu kkooti bitwala emyaka n'emyaka maama mukosebo temujja asobola kkooti ife tuli baana banaku mama etata imama sente za kkooti tetuziina ge mazima tetuziina sijja kulimba era maama tukusaba ebintu bino bikuwere wano tetuyina sente za kkooti efaido bayagenda teba wawaabira tujja gijjayo. Omchala afunye stroke eyo because of you. Mumuletera abasirikale abantu abambati abasirikale wayogedde Luganda tewasoma nejejange teyasoma mwena mwalinga kuba step bakutira musoke musigaze obuki obumu ngawo wakola omukisa n'ogamba muganda ojangu wano omubudabi omutima ogwo musoke mugulete ngabaana tebaliimu naffe nga tetukola ki tetuliimu. Kaunde yeetonze olwabi ayisizzaamu mwannyina n'asaba weebweyo ensimbi olw'ebbanga lye yamala ng'akuuma poloti eno kisaliddwawo aweebwe obukadde butaano era RDC n'awabula abasenza abantu ku bibanja byabwe. Nibaza okujja kumalira obudokumana obudde bwena jyanu maama namala ensenga zinuma abadde alina amaziga mangi omukadde yalwala ate nga mu bulwadde bwe abadde yakosebwa ng'alina obulwadde bwa pressure ne sukaali so abadde akontana nnyo ne mwannyina ye olwaleero ensonga zonna tuzizzeemu oluvannyuma ennyo lw'okuwanyisiganya ne boogera ensonga zaabwe. Ate waliwo abooluganda abasula ku tebuuke olwamwannyina bwe abagoba ku bibanja basangiddwa n'ennyabwe Christine Namugga e Maya Nanziga ng'abantu abatamanyiddwa baabalumbye ne bakoona ennyumba ye n'okwasa amadinisa nga bano baasooka kulumba lusuku lwe ne baluleka ku ttaka. Alumiriza mwannyina Yosam Sebiranda okumubeera obukiika ng'omwana adatta nnyina. Ekifo kino baakinkwasa ab'ekika ne baŋŋamba situnda sigaba nga nnina kulimirawo era mbadde nnimira wano emmwanyi ebitooke muwogo ebbanga lyonna. Okusinziira ku Namugga ettaka lino lyali lya Nakemeya Ssembirimwa eyafa mwaka gwa 1997 nga lyali liwezaako yiika 17 era nga buli mwana w'omugenzi yaweebwako omugabo nga kati yeewunya mwannyina okwagala okumugobaganya. Ne ŋŋamba taata wange yatukolerera ettaka lino omutunde mwana gwe nga yakuwa n'otwala n'ekifo ekisinga obunene ddala ddala tugenda kuzzaawo abafu bano. So mukama ffe president tukubira omulanga otuyambe mu nsonga zino kubanga ebintu bino twabitwala dda mu ofiisi ya presidential tax force. Kyokka ku lukomo lw'essimu Sebiranda gwe balumiriza asambaza ebimwogerwako ye kennyini yayita olukiiko mu 2017 era ne bamubuulira ekikutu okukola akulaga eriwandiika erimutuufu erimulaga nti ddala yeyawo obuyinza abikulage. Abdu Mwonge ne Brian Membe be bakusakidde gwira lino ku Bukedde TV.